Weewaawo akati omukyalo ono yeddira nnyonyi. Omukyalo ono agambye nti yafunye eddoboozi oba nga yeebase oba nga awulira naye nga ddoboozi era bubaka. Eddoboozi nga limugamba nti amenvu ago lwaki togakwata n'ogabulako ku balongo. Ndowooza ne yeewuliikiriza, eddoboozi ne lidda erimugamba amenvu ago lwaki togakwata n'ogabula ku balongo. Yagenza okulaba ng'afuluma mu luggya oba mu lujja oba wuwa ng'akwata amenvu ago ng'ateerako ne mu kasonda. Akati nnyabo nja kuddamu bwe nti eddoboozi lino oba obubaka buno bukwatagana ku baana balongo, naye abaana bano ba Kabaka mu Bwakabaka obw'emirundi ebiri, Kabaka andawula, Kabaka bulamu. Abalongo abo be bakugamba okugabula, waliwo embeera etera okukaluubiriza mu bulamu bwo gye baagala okgonza oba gye bakusaba obagabule ogondezebwemu mu mbeera. Buli lw'oloota nga amenvu mu bubaka oba n'oloota omuzigo omuganda, wabeerawo ebintu ebikukaluubiridde mu bulamu bwo oba ebikaluba mu bulamu bwo oba ebimu nga buno gandi nteze wali omutego oba mulimu oba kusasulwa babboosi bange oba biki ebintu eby'enjawulo nga waliwo embeera gy'oyitamu enkalubo. Ge makulu g'amenvu, okitegedde? Buli bibala byonna birina amakulu. Obutunda bulina amakulu, buliibwako abalongo bano abeewalula bamagobwe bwe batyo. Obutunda obwo bw'obugabulira mu bibala ebiseera ebisinga obungi kuba kutunda linnya lyo. Oyinza okuba omusuubuzi, oyinza okuba ku ssomero ng'osoma, oyinza okuba mu maka nga wafumbirwa, oyinza okuba mu bintu byonna by'obeeramu mu nsi kye twandiyise ng'okuganja oba obuganzi bwe butunda. Era oba ogabula obutunda ogamba nti nsaba akatunda kano nga bwe nkagabudde, nsaba abaana mu ntunde, erinnya lyange mu bulungi libe nga limanyika. Okitegedde? Omuzigo mugonza nsonga oba mugonza mbeera, kuba omuzigo ekintu kye gubeeramu gukola nga oyiro. Era embeera yonna ng'ekaluubiridde, omuzigo tutera ogusiiga ku luku n'ogukuma ku kyoto kya ddungu, naddala mu byenfuna nga bikalubye. Omuzigo tugusiiga ku kisiki, kiba kya musambya, n'osaba byonna by'oteze oba mirimo gyo okusobola okugondeza mu mbeera jjajja ddungu asobole okukwatibwa ekisa akuyigireyigire. Omuzigo tutera ogusiiga ku luku ne lukumibwa ewa Mweyana. Okitegedde? Kuba Mweyana yakyasinza obukalubu mu mpewo, ate yakyasinza okuba omugonvu mu kugaba ensimbi ez'ebicupuli. Akusanyusa naye nga byakusanyusaamu enkya biggwaawo. Kale ne Mweyana tumusaba nnyo okutugondeza mu mbeera n'okutuggyirawo okubuzaabuzibwa. Wabula omuzigo tegukumibwa ku buli kyoto, gutera kukumibwa mu mbuga ezo bbiri. Okitegedde? Kane tujja tuba n'ebibala eby'amenvu. Amenvu nago gagonza nsonga kuba eri envu teridemerwanko kuyita ku mumiro. Mu kitundu ky'obulongo amenvu gagonza ensonga ate gakola obweyimirize mu kitundu ky'obulongo mu katundutundu ka jjajjaffe musookebwa. Okitegedde? Amapeera tugagabula nga tusaba empeera mu bulamu bwaffe. Emiyembe tugigabula nga tusaba obukakkamu mu kitundu eky'amayembe. Era emiyembe gigabulwa ku lw'abaana b'amayembe aga Kabaka andawula. Okitegedde? Kakati ebitundutundu bingi eby'ebibala, ebibala eby'enjawulo. Emicungwa gitweyimirira mu katuntundu ka Kabaka andawula. Waliwo wakusabira omucungwa ogw'enniimu okuggyawo obukaawu n'obusungu mu nsonga za lubaale. Emicungwa tugigabula okutuddiza emirembe mu bulamu bwaffe bwe tuyitiramu. Ennaanansi tugigabula okuggyawo obujiji, kubanga omusiri gw'ennaanansi tosobola guyitamu n'otuuka gy'olaga nga wenna tokalabuse. Kakibeere kibala kya nnaanansi wadde munda kiwooma naye babeera nga ne bakulungula ennaanansi eyo ku lususu lwo, basobola okumaliriza ng'olususu lwo lwonna lusiiwuukiridde oba nga luzzeeko enkalabulo. Kati ennaanansi kungulu ya bulabe ate munda ewooma. Ennaanansi tugigabula okuggyawo obujiji n'obulumi obuli mu nsonga zaffe. Amagi tugagabula
okujjawo obujiji. Obujiji buli ku ngulu, okitegedde ly'eggi mu bw'omulongo mago yeewalula. Amata tugagabula okusobola okuddizibwa langi enjeru etemagana ng'ennyange mu nsonga zaffe n'emikisa gyaffe ne makubo gaffe mwe tuyitira ge mata. Era amata tugagabula okuta ensonga zaffe oba okuta emikisa gyaffe oba okuta ebyobugagga byaffe ebyatuggyibwako. Era amata gatambulira mu kabonero akasanyusa. Okitegedde ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo. Kakati gwaloose amenvu gano. Amenvu gano bw'oba ng'oli ku Bulaaya, tugambe ng'ebulaaya eyo ebaddeyo amenvu era kimanyi galeka gyegali ng'obadde Bulaaya, funa amenvu gasaleesale ng'obutungulu, gasaleesale mu bufunda ennyo ng'obutungulu nga togasusizza n'ebikuta byagwo. Osobola okugasala, waliwo abasalasala oba lyenvu lya ndizi oba lya bbogoya ne balisalamu bu'o oba ng'obupiira bw'emmotoka buno bwe twakolanga mu bigogo, bu'o bwe butyo. Kati obuntu obwo oteeke akantu mu nsonda, oteekewo obuntu obwo buna, bu'o bw'oba osaze emmenvu ago buna. Okitegedde? Kati bw'oba ng'ofunyeeyo simanyi oba ebulaayo obutunda bubaayo oba biki, oba kale bw'oba ofunyeeyo n'akazigo akaganda osobola okukasiigako wano ku bbali ku kintu ekyo ky'otaddeko amenvu ago akazigo ne bitambulira byonna ebitambulira mu bugonvu bw'olujegere. Ekigonza olujegere kye kirukalubya, okitegedde? Ate kikalubya olujegere kye kirugonza, ate kikalubya eggaali kye kigitwala lwa lujegere. Kakati g'emenvu gano n'omuzigo, bw'ofunayo omuzigo oguteekeko ku bbali wano. Kati amenvu nago tukugambye mu bufundafunda osobola okugasalasala nga obwe butyo ogateekewo. Kati ofuneyo ne kahane, kaza abalenzi bwe muyita hane naye bannange kiri Uganda wano oba kiri Uganda oba ne Bulaaya. Kati ate oddira otya omulenzi n'omuyita hane? Kakati muddire ne hane, sibagamba balenzi, ngamba mubisi gwa njuki. Oddire omubisi gw'enjuki nagwo otonyezeeko ku menvu gano, otonyeza kuli kwennyini ku menvu n'ogutonyezaamu. Kati bw'omala okwata akantu ako k'otadde ebintu ebyo, ogambe nti abaana abalongo mwenna nsaba mungondezeemu mu mbeera ku lw'amenvu gano gengabudde n'okunneeyimirira eri jjajjaffe musoke, abaana bakkakkanye obusungu. Abaana abalongo mwenna ku lw'omuzigo guno nsaba guzigule ensonga zange n'emirimu gyange, enzikiza yonna ebaddemu eggweewo, omuzigo gwe muzigula nsonga. Nsaba guzigule emirimu gyange gitambule bulungi, guzigule emirimu gyange. Bwabeera babadde banneekiise bonna baveemu, ebisiraani, kasibi, enjegere, emisanvu, byonna ebinneekiise emirimu gyange biveemu n'emikisa gyange. Nsasulwe, nkole nga nsasulwa, babboosi banjagale, bakama bange banjagale. Kati n'omala n'okwatako akenvu kamu n'olyako nga kaliko era n'otubisi, n'olyako obulala n'obuteekawo wansi awo. Kati buno bwonna obwenvu bwe wasazesaze ng'omubisi gw'enjuki, genda ng'obutonyezaamuko bwe wasazesaze nga bu'o, genda ng'obutonyezaamu omubisi gw'enjuki. Kati fuluma ebweru, njogera ku muntu ng'ali Bulaaya, fuluma ebweru, genda ng'obukasuka ku mabbali w'osanze. Ebweru eyo Bulaaya abamu bali mu bufuge, tebalina we bakolera bintu ebyo. Waakiri biteeke mu ngeri y'akasawosawo, genda ku kkubo ng'otambula. Okitegedde? Genda ng'okwata obuntu obwo mu magezi, kubeera empewo zikulaba nti oli ku ggwanga. Mu magezi genda obwenvu obwo ng'ogenda obumansa, obukasuka ku mabbali g'ekkubo nga bw'ogamba, lwakuba amakubo ge agamu gabako zi kamera, naye si buli nsi. Waliwo ensi ezimu nga mulimu bu space. Okitegedde? Waliwo ensi nga zirimu bu space, zi Jordan, zi Turkey, erudda wa, okitegedde? Pozi ng'oggyeko ensi nga Dubai ezikulaakulanye buli kanyomero, naye waliwo ensi ezirina bu space, ezirina n'obutitiriri ku bbali. Kakati osobola bulungi okwata obwenvu obwo n'ogenda ng'ogenda obumansa ku kkubo n'oga nti abalongo mwenna abatambulira waggulu ne wansi, mwenna mbagabudde, gyendi si kwaffe, naye musiime ekijjulo kino, muliireko wano, munterereze emirimu, munkwatireko emirimu gyange giggwemu enzikiza, giggwemu kasasiro, giggwemu ebikyamu, nkole nga nfuna ebyalubaale nsobole obituukiriza eby'obujjajjange. Omulembe gw'okuwanyisa gwali gwaluli, omulembe gwa leero buli kimu kya ssente. Saba munkwatireko nfune ensimbi, nfune obusobozi,
neesobole mu maka gange, mu zadde lyange, mu bantu bange, mikwano gyange, mbe n'eddoboozi, nfune obusobozi, nja kutuukiriza ensonga z'abajjajjange era nsaba munkwatireko. Kakati ggwe ali e Bulaaya singa ebintu ebyo obeera obifuniddeko amagi waakiri abiri, ddira ejje erimu liteeke wali w'otadde obubala obwo, ejje erimu likooneko lifulumye ku tuzzi katono, okitegedde toliyiwa, lifulumye ku tuzzi katono kombako, ogambe nti naawe omulongo eyeewalula nkugabudde, zingulula amakata gonna g'obadde wateeka mirimu gyange, okitegedde, zingula amakata gonna g'obadde otadde mirimu gyange. Kati mwabali e Bulaaya waliwo omukyala wano eyabadde alaajana, mukyala Najjinda eyabadde alaajana emirimu gye nga gyesibye, nkolera obuntu obwo, okitegedde. Kati ebyo mbadde mbyogerera ku muntu ng'ali Bulaaya. Kati ono omukyala w'ennyonyi yabuzza ekibuuzo kino, kati gwe mukyala gwe oba ng'oli kuno ku Uganda, ku Uganda weetaaya, bw'oba nga weetaaya oli kuno ku Uganda, funa amenvu, funa obutunda, funa amapeera, funa ekikajjo kya ggoowa, funa buswiti obuliko ekkala emmyufu, funa emicungwa, funayo ennaanansi togiteekamu kuba ennaanansi osobola ogiteekamu, naye ennaanansi ebiseera ebisinga obungi kungulu kuno eraga bugigi, ate twagala kuggyawo bugigi, okitegedde. Ennaanansi gireke, funa amenvu, funa omuzigo, funa empomereza y'omubisi gw'enjuki, funa amapeera, funa emicungwa, bw'oba tofunye emicungwa funa mangada, funa ekikajjo kya ggoowa, okitegedde. Kati ne buswiti funa ebintu ebyo biteeke wamu, obisaleesale obigatte wamu. Kati ddira oba olinayo ekibbo ky'abajjajjaba oba ekintu kyonna ekyabajjajjaba ekiri mu nnyumba, funa akabya, teekamu ebintu ebyo buli kantu koogabudde, biteekewo wali, oteekewo n'akabya k'amata, oteekewo n'amagi ag'enkoko eŋŋanda 4, ejje erimu likooneko, lifulumye ku tuzzi kombako, gateekewo, okitegedde. Akati oddira ebibala bino ogambe mbagabudde menvu, mbagabudde omuzigo, mbagabudde empomereza y'omubisi gw'enjuki. Empomereza eno ogimansa muli mu bibala, era ebibala ebyo oba obiteekako olyako waakiri ebibala bya mirundi ng'esatu olyako. Kati ogambe nti abalongo mwenna mbagabudde, saba kuŋŋondeza mu mbeera, emirimu gyange n'ensonga z'abajjajjange n'obusungu bwonna obuliwo buveewo, era mbagabudde n'amata gano ng'akabonero akeerufu, nsaba obwerufu mirimu gyange, nsaba n'ensonga zange zitambule bulungi, era bajjajja mbasuubiza bwe wabaawo ebbanja mu kika nja ddituukiriza. Ne nsaba ku lw'amenvu gano nfune obweyimiriza eri jjajjaffe musoke, abaana bakakkanye obusungu. Amagi gano nsaba gajjewo obugigi mu bulamu bwange ne mu nsonga zange n'emirimu gyange ne mu nfuna yange, era omulongo mago bwe nkugabudde zingulula amakata gonna g'obadde wazinga mu bulamu bwange, era mbagabulidde wano. Kati ddira ebibala ebyo baako akatuntundu k'obeera nti wabusazesaze ng'obutungulu nga bungi nga bulere, teeka mu kabbo, genda ebweru mu luggya, genda ng'osiga abalongo mwenna batambulira waggulu ne wansi mwenna mbagabudde. Ebibala ebyo omansaamuko ne ku ntungo, kubanga tosaanidde kuboola binyonyi bino, omansaamuko ne ku ntungo, okitegedde. Omansaamuko ku ntungo n'omansaamuko n'obujiiko bwa sukaali nga buna, ku lw'abalongo bano batambulira mu kika ennembi, okitegedde. Omansaamuko n'obujiiko bwa sukaali nga buna. Kati ogende ng'osiga mu luggya bw'otyo, ku mabbali g'ekkubo oba ewantu wonna wonna, oyinza okuba ng'oluggya lw'olimu opangisa obwonna bubeera bufuge, tosobola kukolera bintu ebyo ne bapangisa banno nga bakulaba, bajja kuyita omulogo. Funa ewantu gwe wenna ng'oli mu Uganda, opangisa oli ku muzigo, ebintu ebyo nga bwe mbikubulidde, funa ewantu oba mu ttale, genda mu ttale, siga ebintu ebyo, okitegedde. Omulubale yenna aba mugezi, tosiriwala kwenkana ekyo. Naawe omuntu ng'oli Bulaaya waliwo obutuntundu obulimu obutiititi, genda weebuzeebuze, okole ebintu ebyo, oyogere ebigambo ebyo bye njogedde. Banne twesalire ffekka amagezi, twejje ffekka mu bunnya, tuleme kubeera basiru oba babuyabuya. Naffe ffennyini tusobole okwejja mu bunnya. Lubaale kusala magezi, Lubaale takwata musiru.
teri muntu agenda kujja akulere, teri muntu agenda kujja akukwatireko. Buli lw'owulira ebigambo bino gattagattanga. Twejje kafekka mu bunnyo ogenda okutuukiriza ensonga nga bajjajja si banyiivu, ng'era balaba bulijjo omuzzukulu afaayo, wadde omuzzukulu yawaŋŋanguka n'agenda ku mawanga, naye era bulijjo atumanyi. Ekinyiiza ennyo olubaale n'okutukuba kwe kwetuulirako ddala n'olera engalo. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.